Oh yes, ogambo tyamu na Kampala, ogambo tyamu na Uganda, vampita Ntambi Jimso, number one rich boy Maxud Junior, made in Uganda, webale kubanti otambula naffe, webale kubanti otwagala okutukirizamu n'okutusembeza. So far, omugagga amanyikiddwa nga Lwasa, avuddeyo n'agamba Cindy, nti gwe Cindy oli awo odabule toyagala tent n'ebisigaddewo byonna mukolo gwo ngenda banga mbikutuusaako. Cindy naye bamutegudde, jjukira ali lubuto bwekyanga nno Rema agenda wa Dr. Mza tafunanga lubuto mbu naye ng'ate Cindy sinaleera sanyu byebe kati ali lubuto ate nga bagenda kumuwasa. Lwasa agambye nti byonna byesaasobola kuba nti nkolera Diana Nabatansi kati gwe okulaga nti nakola era ng'ozisaanira ebirungi ngenda zikwata zonna nsobole okuba nti nzikutuusaamu nkomansire omusimbi nawe okikakase. Cindy n'omukyala ne baawe Cindy ne baawe basobodde okuba nti basanyuka era nga emboozi yagenze bweti nga bwogenda okugiraba mu ka vidiyo ne audio mpola mpola osobole okuba nti obyetegereza. Tukwanirizaako mu kutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamoli amanya n'eddoboozi bamuta Ntambi Jimso, number one rich boy Maxud Junior made in Uganda. Yes, webale kuba nti otambula naffe. Now amawulire agata enewe birinja bireta mu maaso okuba kali ka story kabadde kanyuma. Yes, njakaba mu maaso ebyabugembe mwabitegedde bamututte. Bugembe bamututte. Cindy gwe baddako okuba nti batwala era nga Prince ali ready okuba nti akole kyetagisa okuba nti atwala the king herself. Ensonga lwaki eyita the king herself nafuna Prince nti mukubi wa dancehall ekitegeeza nti king kirabika yawasa Prince. I don't know whether kisapoze okubira bwekito naye ng'ate king mukazi ekitegeeza Prince ali mu takinga over queen kubanga Prince abeera musajja ate omusajja wabanga atutte mukazi ekitegeeza king herself agenda kubeera under the prince of northern Uganda. Musajja mukulu amanyikiddwa nga Lwasa yavuddeyo n'ategeeza nti nze nakulira Masaka Mukama yampandako eddusu nenfuna ssente kati ngenda kuba nti mbikukolera naawe okakase. Yamusuubiza okumuwa ku masente mpitirivu, yamusuubiza okuba nti amugulira ebintu ebyenjawulo, yamusuubiza okuba nti amuwa emmotoka ez'enjawulo n'okuba nti abeerako ku mukulu gwe. Abantu bajja happy for Cindy kuba Cindy ekifaananyi kimulabiramu Shiba yakoopa nnyo Cindy. In fact, nti style ey'okukunamu okusitama, Cindy was good at that. Shiba n'ajambala. So, in actual sense, Cindy abantu mu nnaku zino enjogera nga sikoze eki nga sityobodde. Omanye ennaku zino omanye otukwata amateeka. Abantu baali bamutwala nga musege. Naye ng'ate yalina ekirooto, yali amanyi kyayagala, yakola byakola olwa career ye ne brand. Ate Cindy tafa ku kye mugenda kwogera nkya as long as ali mu kukola ekintu kyalowooza nti kyekyo ekituufu. So n'olwekyo omukyala Cinderella Sanyu yasobola okuba nti oba oliawo funa byafuna kati saawa ya concentrating akyuse okusobola okuba nti oba oliawo akola ebintu nga birina okubeera. Bampita Rich Boy Maxud ya made in Uganda. Ngenda kusaba producer wange olete ebintu bino nga Lwasa apromisinga Cindy okuba nti agenda muwako byamuwa, then after tukobe mu episode 2 webale kubeera nti olina ffe. 1 2. Ladies and gentlemen, a big round of applause for Cinderella Sanyu. Ekinga so ekitayinza butakikola kati kiri eri Prince ebyajja bikolanga n'awaka sound nga mu nyumba mweri y'oludda ng'oli forward ng'ateekamu microphone ye oba muli babiri ye ng'akuba muziki bonna ng'osasula launch y'awaka ng'ekoze ki. Mr. and Mrs. Nawiso their million cash they preached bagisasudde tetuba bangi bajja kutwongera bombi. Thank you so much papa, may God bless the family. Baba Lwasa alina byagenda okwogera mumuwulirize. Have a pen with you. Sebo akajanjo ina kanji mpulidde osaba peni bagikuteeka sokera ddala nsanyuse nnyo kubanga wampise ku mukolo gwo guno
ogw'okuggulawo oba tugiyite lonki oba ki ng'otandika meeting zo ez'okwanjula sitooka ombaga bwe kiri kakati nzize nfuna ebizibu bingi nira gwe nali mpaddeko miliyoni 4 bwe nakyala ewuwe nandaga tv nagamba tv nagigula miliyoni 5 wampa 4 naye embaga tekyaliyo kakati okuva olwo nze sigaba ssente ngaba bintu era gwe bw'olaba mukolo gwo n'ogamba nti keeki ya miliyoni 4 at least netema keeki kakati nze Lwasa Emmanuel director wa Lwasa Traders Lwasa Events Kirabu Tavern Kiki ate Lwasa Events ekola ku mikolo nina mega tents nina music n'ebintu bingi wabula njagala ompabulemu mukulu oyisa omukolo gwe tegukwataganye n'olwa Kataka Ponsiano tuli kunya December ne 11 December kakati nze ojja kundagabula zikifo nti wano wali okwanjula nkuteerewo tenti yonna size jayaga ate era ndeete music sound weriwo oli first class tenti gyenjogerako epangisibwa wakati w'emiliyoni 67 ne disco ebyuma byange oyo yatera bikozesa bimanyi nezampa zimanyi kale nja kusobola okubikola cash sigenda kuteekamu naye nga bijja okusobola ojja kundagabula zikifo nti wano nteerawo tenti nene ne bubwegala ennene etya nja giteekawo ne sound nja gireeta ne ba kampuni yange nene ne generate nene gakuliri yimbira ku manda omukolo banaye guba teguwedde guba gubuleko timba na mmere kasite ndongeko endongo tenti nsuubira omukolo guba mbadde jana ngikole gyombi gweyalakoleko gumu nakola ogwe Kampala eserere oba onaateekamu ka transport tugende tukoleyo newano tukolewo Lwasa Events ejja kukola ebyo byonna ku lw'omukwano gw'ondaze n'okutawa nondowoozaako mugamba kibi enjogedde naffe tuli bubi ssebo mumubeere obubi mugoberera nnyo kati wano mwanonye eki owaye kyewakimye naffe kyetwakimye taata Siri wa muzanyo kuva ku mutepa ku luso twetegekete bwanga wesunze nga kike mu bwanga y'amazimu tanka kulukusa omulesa kumwogezanyeko yosuba kusimanye kirigo era ngekyekikyo zabimalakolizaliko I'ma call you daddy, I call you puppy. Come see me twerking, I know you like me. I'ma call you daddy, I call you puppy. Come see me twerking, I know where my ladies at when I'm saying let's make a boom party. I'm trying to make a boom party on my body, babe. Let's make a boom party. I got a fire, come suck me up before I burn you. Oh, my desire, so come strong, don't die. Me stay, I got your love, come and get it. I miss me good tonight. Hands for me back and I'm down on my knees, I'm yours tonight. Me say, never about to see what you did. Never about to see what you did.
That's why I'ma call you daddy. I call you papi. Come see me twerking. I know you like it. I'ma call you daddy. I call you papi. Come see me twerking. I know you like it. Shawty make a boom party. On my body. Let's make a boom party. Make a boom party. On my body. Let's make a boom party. Got it clean down up in night. Fire, baby. Higher, up and down like a basketball. You and I on the dancing floor. The wall I don't put him in a pole. Bitch, I'm a good over. Say I'ma call you daddy, I call you puppy. Come see me twerking, I know you like it. I'ma call you daddy, I call you puppy. Come see me twerking, I know you like it. Shawty make a boom party, on my body. See now we are, let's make a boom party. Shawty make a boom, come on make a boom party, on my body. Let's make a boom party. One more time, somebody say. Shawty make a boom party. Check, 1, 2. Ladies and gentlemen, a big round of applause for Cinderella.